Weekend yewedde, ttiimu ya BUL FC yasobola okuteekawo omutindo omuzannyo gwabwe ogwasookera ddala ku lukalu lwa Africa oluvannyuma lw'okugwamalira ne Future FC eya Misiri nga tewali yalingira katimba ka munne ku kisaawe kimu St. Mary's Stadium. Kati BUL FC eri mu ggwanga lya Misiri gy'egenda okuzannya omupiira ogw'okuddingana ng'erina kuguwangula oba okugwamaliri agali mu ggoologoolo. Omupiira guno gugenda kubeera ku kisaawe Kikaayo International Stadium ng'era omutendesi wa BUL FC Alex Sabiri atunnyonnyodde nti abazannyi be bali mu mbeera nnungi. Oza ku luno abavubuka bamanyi kyekitegeeza okuba nga tuyitamu, tugenda kola buli kimu ekisoboka tulabe nga tuyitamu. BUL FC ebadde e Cairo kati ennaku ssatu oluvannyuma lw'okutuukayo olwokusatu ssabbiiti eno. Ttiimu eno ebadde etegeka kiro era Sabiri agamba nti kino kigenda kubayamba okuzannyira ku bitaala. Kimanyi tuzannyanga ko kiro naye tufunye omukisa tufunye training za mirundi esatu ekiro wane Cairo, so ndowooza nti ekyo kituyambye okuba nga tusobola okuzannyira ku bitaala era manyi tusobola okukola obulungi era tujja kuyitamu. So abasigaddeyo awaka mbagamba tusabire kuba Katonda waliye buli kimu era ndi mugumu, tetujja kubaswaza, tugenda kola buli kimu ekisoboka tulabe nga tuyitamu. Kapiteni wa BUL FC Saidi Kenny era nga yakwata goolo agamba nti bagenda kuzannya omupiira ogw'enjawulo ku ogwo gwe baazannya muzannyo olwasooka olwali ekitende. Era nsuubira mu mupiira gwe tugenda kuddamu okusamba nabo gena kuba banjawulo n'okubasingako ensonga twategera ensobi zaabwe. Guno gwe mulundi ogusoose BUL FC okuzannya mu mpaka zonna eziri wabweru w'eggwanga.